Na yonna gy'osinze okuba ng'otulaba weebali nnyo weebalidde ddala baganda baffe mu abatulaba nga muli ku mikutu egya social media mwebali nnyo mwebalidde ddala abatulaba nga muli ku mainstream we appreciate you we thank you so much okuba nti mukedda naffe yonna gy'osinze okuba ng'otulatukwebaliza ddala oyinza okuba ng'oli buwalabu oyinza okuba ng'oli Europe Middle East USA abanaffe abali North Canada mwebali nnyo okyemukolesa teni okuba nti mubeera naffe ku makyawe tutandika ne mugamba katukwate mpolampola ensonga tugitwale maaso tubibaliza ddala n'ensonga eyo kyemukola kya ttendo nnyo nnyo nnyini ddala nebagamu abakozi mwebali enkuba bweba etonyeemu yanguwe tufune ku kyetulima bweba ofunyeemu ka opportunity okuba nti oyina ka bizinesi akatambula kakole mu nsi muno oyina kwekulirira teri agenda kukolerera naawe alowooza nti nja kusikira ebya muzeeya naawe nedda muzeeya yatoba anawe omwana saawa zino ng'ogamba bijja kola bibyo songa nebafa abagenda mu maaso kubanga mukola PL ina mu tubaagaliza ebi you know exams nungi kuba nti mutambula n'ensi mpola mpola well nakuto mwezi mmeka ziri munaana abadde bakyayi nakuto mwezi munaana olunaku lwa kusatu muganda ffe atwegaseko lwayogedde tujja kubeera naye musajja mukakka munaga nzi wendi siina tabu naga nja kujja tunyumyemu n'abantu baffe boogera okutegeera kyetugenda mu maaso nakyo ate ongera okubanga tulaba ensi nga bwetambula muganda ffe chairman kutumanya bulungi tumira chairman Nyanzi manyaga anti recent by the way omanyi erinnya lya chairman Nyanzi litambula okusingira Fred Nyanzi nga kweriri era nadi njogera wano ne one of my colleagues naga Fred ne muga okay nenga tumanyi chairman Nyanzi atwega se kusebo tukwaniriza yes sir but in sense of where we meet long time yeah long time indeed atubadde tusinka nanyo kitofu mzee tuimu manyi kusinza ku zikiriza za Fred twabula bane abala program eno nsanyuse okubeera wano ku Aban TV waliro ndi musanyufu nnyo okutwala ne muganda wa miti weyankubidde kasimu nakkiriza naye ndabye ne wabaddeyo byaga nti tewali tabu olusose ekigambo tewali tabu kitegeeza waba wabaddewo embeera emabega eri ekyembeera nyakireeta tewali kiringa gwe okuwagira simanyi tiimu ya mpira gyewagira naye nange nebyempagira eyange naye tekitufuula ate ba enemies fena tuli bannayuganda era nze wano okwogera okunyumyamu njagala okusima by the way nti bwe tuwabaddewo nambeera nga tugamba bwe tugenda jangu tunyumyemu n'ogamba ndi wendi n'ogamba wendi ekifaananyi era n'okituukiza ne mu budde n'obukwata si bantu bangi bakwata obudde n'ekino kinjagala kikwebaza ekyokwata obudde nebaza n'obuweereza bwammwe obulungi bwe nsanze wano ne reception y'omulembe amina muganda okay mbozi tulina awe esaawa emu ey'okunyumyamu ate byetwogera okwogera bingi naye njagala soke tufune ekifaananyi ky'oyo atulaba saawa zino mwami Nyanzi tumugambe naye nga atambula naffe nga tubuuza ani Nyanzi bwe tuwulira chairman Nyanzi who is chairman Nyanzi ekibuuzo ekyo kigazi kubanga who is chairman Nyanzi mulimu obuzaale obuzaale bwogwe ng'omuntu mulimu by'oyiseemu ebiri politiko ebiri ekonomiko social life ebintu bingi nnyo byoyiseemu naye Nyanzi nze ndi musajja akulidde mu bulamu obwa bulijjo omuntu owa bulijjo nkuze ndaba okusinga edda mbadde ndaba bizibu mukuzaalibwa mukula wonna wadde mubizibundaba bizibu olwamu lwasooka ne bubeera bulungi naye engeri gye ndi first born ewaka gwe first born kati okulya mu buzibu nti batoba ebiseemu ne basobya gwosooka okufuna kibooko naye ngaate achievements ezikolebwa bo nga bo ne bagoozi bataddemu ne batwala ki nebatwala ekifaananyi ekirungi bebalabika songa gwe mabegeenga olina okulaba nga tobabawo mistakes kubeera first born bakadde bwate bubabawo nga bukyali nga mukyali bato era first born osanga obuzi bungi nnyo kubanga okufuna famire nga bukyali olina okukuza famire eyo olina okufuba okulaba ngaobeera mukozi nga ekifaananyi kyo kirungi ng'omuntu era nga tuli mwavu ng'olina kubeera kyakulabirako eri batoobo kati ate ne mu life eddako eyiyo nga naye olina ogimanage kati ogenda okufunira famire bwe bulamu obwo mwenkulidde muganda wange wa miti ate ndowooza nammwe mubadde mulaba ekigenda mu maasonawe ndowooza oli okuliddeko mu bulamu fena bwe tuyise naye embeera gye tuyitamu kati eringa social life ne tujja nga tukola ewaffe tuli bakozi tuli balunzi tuli balimi
tulibana bya bufuzi tuliba yimbi twaingira mu bintu byonna ebyembere ifana ifana nakubwitu kugamba wesonyo wesonyo ntinze katika ntwa era yinyenye wako katwa era yinyenye kanyingire mu bya busubuzi kanyingire mu kino wanga inokufuna ikimu cyo concentrating ako ne kibanga kiri successful so obulamu bwe buto butambude kati kiri jo buli kati yarumbuli interest tell us about your childhood ngomwana omuto okula oli first born life you were zalibwa boze no yingira atendo bya ne batobo nabunga family yina ya amanyi okuva ku first born chenkana no paka ne kula first born so tell me about that childhood. Well, Muganda wange, childhood yange, zinakula nda banchusa, banzija maka ga mama, afunye vizibu, itunikono, kirunji yari musawu, nena kumugaja jawala kila, mbeira yu, mvayo, mkuma wu, awentaru mchinana neziinda, tebezo manu unya kwa muenda muingide, mtuwa mchinana, minajyo vila government zijia zichuka kati, eyibira lifestyle bakadibo bali neki bina kyo bufuzi kiba wagira bagalo kuchusa government eriwo kati ya nemukulira muduka duka wesa ugamba ngosomede masomero zinasomera masomero 12 olokutambula wano mutazaganzibwa mpaka musinia 4 kati webu zidala coordinating otyo bulamu kati ni wesanga bulamu bwino kubera mukuyiya kibaita okubatisa okutetenkanya ulamu okutetenkanya yesebo ndi muntu yakulira mukyalo nimbo yatenenyigira nkulira ne mukibuga wakulira mukyalo ne mukibuga embera ye kyalo jimanyi manyi bulungi nyo ekibuga nayo no yitamu nakula tulima nakula tugenda kufa mu kufuyira ente ne mufuyira ente ente ne kubo musamba gire no kwa muli yesebo bakunyiga no wona ne muddamu nga mwino zifuyira owulira yesebo kakati embere iyo novayo no yingira mu kibuga nga muzinga bana abawanganguse okuba mukyali wali utabuse oluki yekera muyingide mu kibuga embera nosanga nga muyino okubanga munonye kyokulya kakati experience eyo yanyanzi gyakuliddemu ate kati nvaawo nzija ndaba abakulembeze bakyusibwa wano mu ggwanga mfuna interest mu byobufuzi nga ndowooza nti nange nina contribution gye ninokola nettafali nina okuteekako okuzimba ensi yange nenekanga nga ndi mukulembeze nga kyali muvubuka muto nakanga 2 ne nfuka kiyamani w'ekitundu oyingira otya ebyobufuzi kati tuyingira ebyobufuzi gwe myaka 2 n'obufuzi kiyamani kati oyingira otya n'ogamba kama mbaya mbaya nti butuka mu Kampala ebyobufuzi biyinda LC RC bwakyalonda RC angamba kangende ku lukikulu abavubuka bantu banonda ne eventually sentebe ofulwa for which tundu banonya omuntu aso okufuka sentebe era ba balonda zine fuka chairman which tundu ekyo Kont Africa zone ejo ulira kamocha Kont Africa yes ne ekyo nyise bisere byo zinali ntandikiddewo okulaba eita tambula bulungi nga tuli mu kibina kya Democratic Party Chema ulungenzi nakawo emabega keno musomero mukutambula wali nayo niyoko interest yera yebyobufuzi wabera kunyo mu kusoma ono gandi nze nabera nga bampango ko class monitor nabera kone head boy likira demonstration school ne kati bine byobufuzi bizze already abunaje ku ruhai nave ko hai ningende nakawa kati ya unakawa na Santi Sinkani ya waka kandi Kenneth Po bae Kenneth Po kakandi ya ulu Democratic Party itaniso kudemokstuka tujistu demoka mocha tukoze Uganda yanga Democrats bama vika abo ovila dada muwa gundi ya mweyeyo exactly okay ulu tutambu de tutambu za Dr. Po kawanga semu ugerere enyagena masa uwa nebe mezo vifollowinga netuwa nukutalo ba Mike Kagwa bagenda okujja ku State Square yawo netwali nabo omukulu yagambye nti no you're going to see the bodies twali bamu kubali mabega ba Mike Kakande eventually Dr. Paul Kawanga semugiri bwa bali najja
nasaba kwesimbawo nitumbere mabega etuwa nulutalu wali lwamanyi nyo naite lwali lwangu lwali lwangu lukyo byagenda na ye alongera wawe era wali we bitali birungi ngabo bimanye nti integira zabukana ibyo byotegera mu kintu ese tusoma history wa Uganda fa mamu obuke bisere ebyo etukizula nti boycotts tezibadde successful twasema ni tugenda bannaffe muri friend na mujyu kiri musije kuba ito kigiri okigiri sekabira sadamu gaira nituyingira friend na mtu kama tatu ino kuchuse gwanga ibina byofuzi nilipomao tesoa kuwa na kibina kimu twa kanyizibwa side zombi ne ketwa performing era bubinyo eventually ibigimo ne kire bina byofuzi nilipomao so awo solo gina maso so olikasale nnyo mukumi yawe bizinya byobufuzi nnyo twalwa no rutarugo banafa bambali bagamba bali batufu nenga okusinziza ku nteekateeka eri constitution mu Uganda kya tekikola bali bagamba nti ebina byobufuzi dembe lyabuntu yabwe bange tuyina kuya yanira naye ate ngeri kyali constitutional lakini kola ki okuva netugenda muri freedom kati eventually ebina byakomawo mukibina nekyetongola so mu byobufuzi bwetu badde madde nesimba wano mu Kampala Central tujja genda chairman oyingira ku wa chairman weka mu wachao olondi bwango nga yali chairman amaze okufa wajjanga era wa DP twali mu nkola twali kyali mu nkola ya mugendo finanga tuli mu movement system RCs resistance councils kati yao buli muntu yali esimba twali bo bibina bali wali bya bibina okay era zikira kalokali kalaini abantu ngabajja ni baro ako ako mugongo ako mugongo wangira ke tugenda mune mu kisera kino abantu national register si yakolanga abantu bawandikanga abantu abasula ku kyalo mu kisera ekyo bilanga bwe baba ine balonda nokumulonda kuno kigenda okuba abantu abali ku kitundu oyinza okubanga oliwe bukomansimbi nga gyolondera akaluka presidential katuka ne kano aka LC1 mubanga obera kamocha maze miezi gyo mukaga tusubira ebo kutsigana ngo kyabeerawo olondera so ne kundi yogwa kyali kunga abantu akaluka ali kamanyi nnyo ne wali botanisa okubaawo embirigo kubanga era ebiseera ebyo bakolya semateeka nga Jenu Museveni atandise okwagala okweggyako abantu abatakkiriziganya naye mu kibiina kye munda ngayala kubeewuunya kubeetantala he wanted to get rid of them kati kyabagamba nti ebibiina babite owulira era eventually abamu wagenda okulaba nga tebakola ki tebakyakwatagana naye kati awo netugenda mu lwokaano lwokaano wamala ko banga ki you know kuwa kati ya waje byo byo sizi kisa kya tukanga tebakyazifaako nakiya maani aba bakadendoza basavinganga bulungi lujimu eno ne bawange byo kulonda sizi tebikola ki tebikyaliwo kati ne kiwanga la miaka 10 15 nagenda okola bande mbaga banaye fa bamu tekyayagala era kulonda kufaatu kukatwa kwa so muntu omulala ngati tukya ina budde busavinga abantu nali sikya ina budde buweereza abantu mu kiseera ekyo ebyobufuzi byenkola bya waggulu ate nga n'obudde si buyina so nga kineetagisa okuvaawo naye ngaera mukuliza kwange kwero siwani kwali kulungi nnyo kubanga eryo erinnya ly'owulya kyeyamaani nyanzi lyakyuka lyo lyaggumira ddala nawozanga bulungi emisango kugamba nga olina okutegeera omuntu wa wansi kikyalowooza nakikyayagala kati ngaebiseera ebimbanona netugenda emmengeyo netuwooza emisango era kwekwava n'erinnya lya muntu wa watu abantu abamu nga balowooza nnyo mukutwala abantu basi so nga ebintu ebimu byandibiweereddewa kati ng'amakomera gajjula abantu basibidde obusango butono so nga musobola obubuliriza obubinga kuki naye kyenazuula kweru si wano initiation nungi nnyo ntandikwa nungi nnyo mukutendeka abakulembeze era kyewala ku mulundi guno tugenda kwettanira nnyo kulaba nga abantu bakola ki bagenda mu bukulembeze bayige obukulembeze problemu gye tufuna abantu abamu singa bayitako mu mbeera
Eyo kumanya abantu ebizibu by'abantu okuva ku ground bandi badde teleyisanga bwe bayisanga bafunye offices za waggulu. Exactly. Muntu kuva waggulu nabe makere n'agenda ne bamuvunaanyizibwa tamanyi ki tasobola kuddayo. So MC1 is a very good initiation to any leader agenda okufuuka omukulembeze. Kwa wana so, abamu bantu directly ate aba wansi n'omanya abantu kye beetaaga, bizibu ki bye bayitamu, basula batya, emyali gye batawaanya wansi n'obukyafu, obulwadde, ebyo n'ebintu omukulembeze abeera afuna okutendekebwa okuli nakyo. Bw'okombera lingamu ekisanja kyammwe mwabeeramu nga bakyamaani abedda n'olwaleero olaba waliwo ekyakyukawo ekyamaani. We are very active. Ekisooka corruption yali ensi eno nti kati kyamaani weero si wano ekimutwalayo okutunda ttaka, kusayininga ndagaano, ebintu bifaananako bwe bityo. Kyobola amataka abantu gagenze nnyo, ba LC1 abagendayo bagendayo ku musingi. Tebakyakola bintu nga bulungi bwansi, kutuuza nkiiko za bitundu, ku maintaininga security, you know, abantu okubeera nabo. Ekirala kubanga challenge eriwo ne gavumenti gye tubeera nayo tefaayo nnyo ku ba LC1. Kubanga abantu abadde badibasseeko okufiibwako ddala be bamanyi ki ekiri ku ground. Mwe mwasasulanga ssente ku kigundi yammwe akasente kajyanga? Waliwo ekintu kye baali bayita decentralization n'okuza ssente mu bitundu naye nakyo tekyatekinga on, tekyakolebwa. Kubanga abantu abo balinanga ssente zaalinanga okuddayo ne zikola wansi kyalema. Era ba LC1 bagezaako okujutuyitamu okwekolamu omulimu okulaba nga enteekateeka za gavumenti zituuka wansi ku ground. Tekyasoboka. Bino byonna bibalese. Naye kati temwafunangayo kasiimu niwe olwo ndaba waliwo eggaali, waliwo ne kasente bakyamaani mu lwaliro. Naye kati omanyi omusingi ogwewebwa ebintu ebiramiti ekintu ekyo kiwanvu LC1 okugiwa eggaali kwenyweza kigambo kwenyweza nzikirabamu kigambo nebo bazifuna ate ziri selective ewamu teziriyo zigenda eyo gye basuubira abantu gye basobola okukola ki. Era zifaananga binnya mu nguudo kati wobiraba waliwo oluluyi wali enguudo bwetabalonda ebinnya wano bukola ki. So wano sinaba kulaba magaali gaali zigenda eri gye basuubira okukola ki. Kati kintu kyafuuka kyanfunira wa yenjawulo gye nkirabamu nga te waliwo omusingi omulungi ennyo gwe twali tuzimbiddeko eggwanga singa twagendera awo nga twakava mu liberation era nga tugendera ne ku mateeka. Ne kati embeera egenda ekyuka, ebyobufuzi byonna bisinzira kwa ani afunamu. Enkyukakyuka eyo. Well, tuline chairman Nyanzi, Fred Nyanzi, tunyumyamu ku ebimukwatako. Abantu abasinga batera okulaba mwami Nyanzi, bamuwulira mu buyimba, bamulaba kati ali mu bufuzi bw'amaanyi bwa NUP, naye nga tebamanyi yaani exactly. Lwaki twagadde tumutunuulire nga tetugenze nnyo ate mu bintu oboolyawo kino ate naye nga tujagenda mu maaso awo. Twagala tumulemu katono ddala, twagala gwe yenna gy'asinziire, so kuyite n'abantu bagala mukulu yatandise dda. Ali ku social media tujja kusoma obubaka bwo, ali ku ayagadde ekibuuzo ky'obuuza nakyo tujja kukibuuza omukulu. Katumulemu katono tukomewo. Rush Talk brought to you by Metropolitan International University, a multi-campus university with campuses in Kampala, Kisoro, and Barara. Contact or WhatsApp us on 0772-561-957. Email us at metropolitanu@gmail.com. Empowerment through knowledge creation.
Rush Talk, brought to you by Metropolitan International University, a multi-campus university with campuses in Kampala, Kisoro, and Barara. Contact or WhatsApp us on 0772-561-957. Email us at metropolitaniu@gmail.com. Empowerment through knowledge creation. Okay. Mwebali nyo tuchalife na tuliku Rush Talk. Kose vude utambula mpola. Elati wasubiza anti osobolo genda ku social media nobuuze ebibuuzo. Twagala okwebaza mwenna abali jemuli jemutu sinzi okubanga mulaba mwebali nyo mwebali deddala. Emboozi ye olwali naku lwali tuluwadde Chairman Nyanzi. Twagala tumanye yaani ebimukwatako ebyobufuzi abiruddemu naye bwabiraba. Era naye enteekateeka ne programu ze zaasuubira. Tuwa Kampala Central essaawa yonna yakube mulaba agenda kubajja ate ng'ovudde ne ku ekyo ayina neye programu zaasuubira zaasobola okubanga atereeza wano na wali. Chairman, waliwo yambuuzize bwe nagambira ngenda kubeera nawe nagaki ne mubuuza yadde aŋŋamba Chairman tugenda kuba Chairman naye Chairman yatajjanga kadi ye NRM. NRM wagiyingira wava mu DP wayingira NRM. Nsose kola kalango Kampala Central. Bana wa Kampala Central mwebali support yuna jemwampa. Kitufu. Nebeza sikirango. Kiba kitufu. Nisa sobola kulangirirwa. Naye ne wakode salangirirwa. Mulimu gwe nkoze kati. Guki abangi nnyo abali mu parliament. Emirimu gy'okoze? Okusinziira ku abantu ngeje banne bazaamu n'okunsinkana. So ne gwe oli leader natural oli musajja mpulimu. Omuntu waba tegeze mu parliament asobola kusabye kuweereza ggwanga. Kitufu nnyo. Era ekyo sinza kubeera n'ogamba nti kintu nini kyokka kugenda n'esimu mu Kampala Central. Binyo bisobola okukola. Naye ekyo nakyo tujja kisangayo mu maaso. Inshallah. Ensonga ya NRM. NRM abantu bonna ndowooza bakkiriza nga twakava mu town ebegatta. Newankubadde baali bakiyita National Resistance Movement. Era kye kimu kanso. Kakati tekikyukanga, w'olabira nti tekikyukanga, kye kisa kino enneeyisa yaabwe. Nti kye kiri kye nagambye nti ne bwe baagoba, ne bwe baleeta ebibiina by'obufuzi baali bagezaako okwegobako. Abantu nga Bakiza Besigye, Bamugisha Muntu, Bamanya Mushega, abantu abafaana ku bwe batyo. Ne ku mulundi guno waliwo abavudde mu NRM gyali nakola ki? Kitoofu. The issue is not the card. The issue is the spirit. Mwokolera ebintu. Omutima mwokolera ebintu. Eggwanga lyoyagala ibeere litya. Waliwo abavudde mu FDC ne bagenda ne batwegattako. Tekireza nti omutima guli FDC bagusudde. Kye basudde, kye bakyusiza commandership ne bakyusa ne frontline bakola ki? Bakolera ebintu. Ebiseera bingi nnyo eggwanga lino tulyetoloddemu nga tugaana okukkiriza nti tulina okugoberera amateeka. Ensi ezimu tezaawandika ssemateeka naye zitambulira ku mateeka gaazo. Nga n'ogenda yo ne weegomba lwaki kino kiribwe kiti, lwaki kino nsanzibwa, lwaki kiribwe kiti. Teri kibiina kiri perfect okugyawo nga kisadde mu nkola ebyo ebikwata ku muntu wa bulijjo. Kituufu. Nga bigenda ku maanyi g'abantu. Nze okugenda mu NRM ngiyita blessing. Era singa sagenda mu NRM oba osanga nnuupu ebimu teyandi bituuseeko. Kubanga bwe nagenda nayiga nalaba ebirungi ebitono ennyo n'ebikolobero ebiyitirivu byakolebwanga. Naddala ng'okutuga amaanyi g'abantu obululu bwakubba bwakiyayiyayi ebintu ebifaananako bwe bityo. So sentiments ezanzigyayo tezaawukana n'ez'abo abaavaayo nga Dr. Kizza Besigye n'abantu abalala. Kubanga kye baalwanirira okuva emabega. Kati omuntu okuswitchinga ekibiina aba agezaako kulaba wa awali omulamwa. Bwe nali mu Democratic Party waliwo ebintu ebyagaana. Nabyo bigaanye. Katugambe ffe twagenda muli referendum ne Bokyegere. Ekibuuzo ekyo nno kiwanvu. Kubanga kiragira ddala biki ebizze bibeerawo. Owulira. Ne tugenda muli referendum olw'ensonga nti nno ensonga yali constitutional. Wano mu Uganda boycotts tezina we survivors. Kuvira ddala ku masaza gali ag'ebunyolo. Oba ye wamu. Amasaza ago lwaki gagenda. Kyava ku buzira. Ssaabasajja n'agamba nti asitugendamu. Ne constitution egamba nti bagende mu referendum. Kituufu. Kakati ate twagenda mu referendum tukoye ebibiina by'obufuzi. Bannaffe abamu aba Democratic Party ne bagaana. Eventually era referendum yakomyawo ki? Ebibiina by'obufuzi. Kati awo
nagino kula wanga tuluzi nze tulajanga tuluzi nga ate nekirala democracy mu kibiina mu nyinte yali mu nze gulaba nesima uko nifuna card ate kibiina kimali kiwagiro we NRM kati nga waliwo baso kafwani bogira rwego ne tujja ati ne tugumikiza ne babane wagira tokoma kati ebyo nebintu ngomu munabya ofuzo muto ajja akulakulana nga yagalente kateka inunji no kubira mu system oba ku steps zo taking so twatula ne family n'abantu bonna ne nkola consent ne niga takwasajja banayate lakini okulaba nga tubuvunda obuli eno buyitirivu nga te oki nindu kulaba ekyasi nga okunzijja kuwaya nga te mirala ekyasi nga okunzijja kuwaya ko kukyusa semateeka n'ogamba wano nedda nebazijja muno kwasuya bagayi katulinde wano ku age limit tulabe oba kino tejakikoze lwakuba yagala kusigalawo ngenda okulanga n'emyaka bakoze eki ngamba wano too much tetuyinayo kye tusobola kutandika kyaffe ekyamaanyi g'abantu amaanyi g'abantu ganyigiriziddwa bakozesa mu kinaana abantu ne bafa abantu abasukka mu kakadde nga tulowooza eggwanga tuliteezeza netugamba we the people of Uganda katukolese mateeka tugitambulireko kati ate nayo yiino etugiddwa kati katonda atutwale kyaddonda eyo tufubutukayo nebitwafubutukayo byonna nitugamba katuwandike national flag kumbe ne bannayuganda bonna okutegeera kwaffe kwali kukwatagana nabo ne Robert Kyagulanyi ono namuyita Bobi Wine's brother chairman Nyanzi ye mukulembeze waffe naye wandika byemukulu we kubanga yabeera muganda wange sinze muganda we kubanga nze mukulu naye olaba leadership kyetegeeza nti nze nina kati okukakkana netugamba tulete omukulembeze tufunye omukulembeze ate bwe nalaba nga byembadde njayaanira ebbanga lyonna lyonna limulimu nogamba tewali kukyusa ate nga nsobola nawe okubeerawo nange nenda ba contribution yange weegenda neŋŋamba katugere na kino mukama natuyambe ensi nekola ki nesuubidde nennyo nti eggwanga lyo tugenda ddikyusa era mu ntambula ey'ebyobufuzi tubadde ba mugaso eri eggwanga lino tuli ba mugaso eri eggwanga lino singa nuupu teriiwo singa ebintu ebimu tebikolebwa singa ebintu ebimu tebikolebwa Chairman, buzibu ki obuli mu Kampala gwe bw'olaba olwaleero bizibu ki Kampala byerina era bisobola kusalibwa bitya amagezi problem esooka kwe kuddira buli kintu ekifula eky'ebyobufuzi okubiddira ku mukulembeze ali waggulu tulemeddwa okukola tuli mu byabuminisita be okuddira ebintu byona bifuula ebyobufuzi n'agenda ku tivi nga yazze kulumba bulumbi ngomwala ne bugwa gwaziisa abantu eggulu oba toilet yaguddemu netta abantu oba amayumba gayidde due to congestion ye ajja na byabufuzi kakati tuulwamu obukulembeze mu Kampala Kampala district enebulwamu obukulembeze obukulembeze nti bwabiruningeri bisatu si yokka ngamba okwegamba kyobulaba nga n'entikko si nza jawula kubanga ye bulwabalowooza afunza atya Kampala mbalumiza atya tetusobola kuba na binye ebyo ddala nga tulina omukulembeze w'eggwanga ekyo kireeta mu KCCA okireeta ku Road Mayor okireeta ku minisita wa Kampala okireeta ku mubaka wa Kampala ani agwe tulina okutunula mu kubaka fena tulina obuzibu kati kankubuulire kaneesookereko n'abantu ba bulijjo tulina okukyusa mindset ffe nyini nyini ffe abasookerwako n'okukwata ebisasiro n'obiyiwa mu luguudo n'okukwata ebisasiro n'obiyiwa mu mwala noba nga muvuga emotoka nomala okulya chips n'ebiveera byonnanokasukadirisa enkola eyina okukyuka kituufu eyo enkola bwetakyuke kigenda kuba kyabulabe nnyo otambulako mawanga amalala management ya litering oba okusuula kasasiro ogiraba ngeri systematic kati tusookere ku ekyo ekyokubiri problemu ya Kampala enfuufu buli wobeera wanengudo bazisinye tebali systematic wali basinye nkuba nentonya musana byana byana nebisituka nti nebyuma wano mu studio tebisobola kuwangala myaka gye byandikoze eki obutandikira olabe nga buli kintu kyonna kyonna kifa ekituletera okuba nti nno kituletera okusipendinga buli kiseera kusiga ebizimbe okuba nga tulongoosa nnyo amazzi gagenda mangi nnyo
ekibuga ne kibanga tekiri mu nsa emyala ne drainage system kugamba tukyali ku nkola eyenkadde tori tibanna basajja bano kubaona na plan amazi ngeje gaina okutambula ne tukikola ne kikola omulundi ne kikola ki ekiwangala wakire emyaka nga asatu naye kati wano basinye pipe batado pipe nene eiwa muka pipe akatono tezenkana expected blockage yes nola basibuji yali ebe mulago ne yigene iteka mocha emaze emyaka ejo yonna omuntu omwo omusoro sente za sasula ziragawa kakati ebintu ebiyo ne kirala okuba nti nno emiti najyo tetukyagifaako emulaa yeyo ogenda okutema omuti omala kukola application notambula yadegwa gusimba notambula ne wetola olugendo certificate yokutema omuti because you are going to kill a living thing ogujjewo ate nga tuziza omulaa gukuze kati nokusimba emiti wano mu kibuga would be in a forest ate basimba ku wano ogenda okukaba era bogenda mabega w'ekibuga kati bogenda mu katanga obala emiti obala wemeka bogenda eri mulimira zooni tewali muti omuti gwe nasimba mulimira zooni guliwo omuti gumu ekazi nga nkaaga one tree like this kati ebintu byetaaga omukulembeze najja n'agamba nti tugenda kukola kino owulira nkufuna bulungi exactly kasasiro so kati enteekateeka pulaani ogirina ey'ekibuga olwesinga mwami nyanja abantu ba bulijjo tulina okukyusa enkola yaffe buli omu wooli tulina okuteekawo tteeka ekkakali nga tomala gasuula kasasiro buli wamu kakabe kantu kati nnookasuula awe kkooti z'amateeka ziba zirina okukola okusinga okudda mu kukwata baana byabufuzi ne muzunga ne mununa sente mpitirivu poliisi nejja neyimira mu byambala awo nga tebalina ne kyakkola obwongo bwaffe tubukyuse tubuzze ku nsi yaffe kituufu kasasi abantu betaaga okutendeka ba abantu neteekawo amateeka negasomebwa abantu ne babeera sensitized ekyokubira abakulembeze ne bajja ebintu bino mu byobufuzi bu kiseera byabufuzi bye balimu mu kifo ekyokukola ng'eggwanga tujjemu ebyobukulembeze tusooke tunulire eggwanga tusooke tunulire eggwanga tulire ekibuga kyaffe naye kati ebinnya bigenda bityamu nebikula bibeera mu nguudo ekinyo kigwamu shock ze motoka tesobola kubeera motoka tesobola kuwangaala ebintu ebiswaza bifaananidde ku bitu naye okkiriziganya n'enteekateeka y'okukyusa ekibuga nanyini omuntu custodian w'obuyinza kennyini bw'ogenda mu bitundu ebirala olaba nga yo at least wali bulungi watali mu Kampala weewalala batambula bulungi tewali binnya problem yakuteeka byabufuzi mu mutwe nti abantu bano tebannonda sijja bawa priority kambalumi kababonebone obulumi bwennyini obulumi bwennyini kugezaako kubonereza abantu abantu bano kugamba abantu alowooza nti abantu bamajja gamba nti wa bwetunalonda Kyagulanyi bwetunalonda Nyanza omusajja tajja kukola nguudo katumulonde naye nebazaala na Uganda nti basigadde bakyali ku mulamwa ebintu balina biteereza lwa byabufuzi omuntu wajja alina okukolerera ensi naabawo naakola ki n'agenda well so far bw'olaba paalamenti yaffe bwetambula mwami Nyanza olowooza ku kikumi onyinza giwa makisi zenkana ki so far bye byakakola nawulako sitatimenti Tayiwa gye yakola deputy speaker nga bimusobedde kati that puzzle is very important nga bimutabuseeko kugendako lubeera moral upright n'okola statement n'ogamba nti tunagenda tya okutesa nga bannaffe tebaliiwo ekyo kyetugezeako okuzimba nga national unity platform abantu okubeera concerned nti naye it's too much saagala mwebaze kubanga takyalemedde mu ziroko ziri eziteetaagisa naye for that statement nebaza aba member of parliament aba national platform n'abalala aba independent abalemeddeko okulwanirira abantu baffe ababula wamiti tosobola okubeera mu nsi nga mulimu abantu ababula nga babula bubuzi nga tewali mayitire temanyi lwaku mayitire naye nga bano bakakasa twabatwala naye teba producing wa mukooti tebawozeseddwa ate tebamanyiddwa mukomera mwebali ate tebalabikako ate nga mwabatwala kubanga pulezidenti yasoma n'amanya nga akkiriza nti abantu bano twabatwala where are those people kati era kiri decent baba bafaako mu butanwa nga baba tokyalinga okutubulira wa emirambo gye giri etugenda twajja nitwazika in a decent way that befitting burial is very very important to someone omuntu nga yafa
ne family yabo kumatira ne kati abantu bawo teka mu anxiety abantu bawo kwanti babula kati bana abantu bava yo ne bagama ntwe kalakasi za government soket demo ensongezo ensonga za human rights kutebole dembe lyo buntu ne bina byo bufuzi manyi kibina kiba kifusenga muntu it is a life something live ikibina kyo bufuzi kiba ne system nga kitamula kati nga nu ne bagenda okugula offices zabwe no ba blocking no ba kwata ati nabantu amuno basiba no tabata kiba kikola kya bulabe kyo congratulations by the way ku head office MPR yes is a kavula okuba nti ekibina kyafunye offices MPR. What do we move to offices? Wa miti kunsonge ekitebeze obulambu bwange ebintu byenneeyagaliramu amayinza okusinga mbadde kingmaker mbadde nfubanya okunakyalinga abantu naddala bakulembeze mbadde nga nfubanya to mentor bringing up leaders kubanga tata yatugambanga nti tonyuma ng'omuntu yenna kubanga oba tumanyi kyaliba kituufu olabe gwe ng'omuwa chansi ye kituufu naye ndi musanyufu natuuka awantu awo awali ekitebe nga mani baagaliwo gakwewuunyisa natambulanga mu kiraawo nga tunoonya ekifo aw'okudda nga mayuba gakwewuunyisa naye kati awantu awo wakyuse kati ekyo ndabanga bwe tusobola era okukyusa eggwanga lyaffe nti osobola okugenda awantu n'okyusa ekintu ekitransforminga nekifuuka ekintu ekirala so ofisi yaffe yaguddwawo tubaliriza mujje mu abasajja abato mujje mu kintu omusanira okuba that is where you're supposed to belong no problem tujja that is your generation of olabe ujju tugatteko nami tubannange nali nga ndaba bino nekatiekirinti mutufu kyendaba kyekino kati kyekino kati ekya ntandikire wakubanga we are not going to stay there fe kati nze sisobola gamba nti no naye nti ngenda kulemera awo tukizimbye abantu bajja abalala bakitwale mu maaso because it is a people's party kintu ekyo kirungi nnyo kivudde mu maziga g'abantu ntuyo n'omusaayi so na kintu kyabadde bagambo kiblokinga kyabadde kibi nnyo okugulawo neti kugulawo kwageze maaso luvannyuma ennyo ate era babadde balozabagenda kujja nga tebagenda kujja chairman wenjagala wenyini okubuuliza wabaddewo nope as a party namu ne leadership kati nga goli musajja abaddewo for a long time ato mentoring abantu bangi ne kati abavubuka bana abajje ne bitu mentoring abogambi bitulaba language je bakozesa oluusi tenyuma mulimu okuwemula mulimu okuvuma mulimu kati wizo kusanga sawa zino tuli wano kumpewo naye nga ebivuo bitutta busawo oyo lwa miti yererere ekyo kino kiyamaani kibi nnyo okyogera kuki omanyi ekintu ekyo bakirabira ku mukulembeze yennyini nti omuntu bamukuba n'agamba nti the beat him wero kati omuntu gwe yagambye nti the beat him wero wazza ekigambo ekikambwe kikwewuunyisa lwa miti n'adda ku muntu asinga okuwemula mwannyinazi namwannyinazi awo gwendaba namuwana my daughter ngaawemula nga yagenze ku social media ebigambo ebimufuntukamu bipasuka bupasusi aliwo kati response wechi bata response nokola omuntu ekintu expecting a response eweddwa bana Uganda ejola ku social media ntondo nnyo ku ngeri gye bade ba responding ku watu useko ne response chama response emwe eno bena nkiddamu abayivu abamu bayina okulowooza nti empisa embi ziba zava ku lubaya oba ziri genetiko nti lwa miti yali muwemuzi n'azaava mwana omuwemuzi abalala ne bagamba nti environment efula omuntu okubeera kikyakola ki kyali kati gulubuuza kiki ekifudde abawemuzi bano njagoberewo amazima kikibaletedde okubeera bato baakula abawemuzi oba embeera yize political environment eteereddwa mu ggwanga nebaletera employment suppression of human rights ebyonna byonna bubigatta abantu basubira kwerwanako batya do expect them to keep quiet olaba oli bamugamba ko bugambi nti oli kino n'agamba gwani it your mother something kati iyo munala ajja kyatula so muganda wange wa miti eyo yenwana eze egezaako okubeera wuja naffe gye tutayagala we are controlling naye kati waliwo omuntu n'ogenda omusanga ewuwe n'omujja n'ojjawo bbaawe n'omutwala n'omubuuza
kati omukazi oyo one time omusubira kufubutuka muki ngugadde amakubo gonna when you close all ways omuntu ayinza okwetayiza nokuba kukyakola za kiyinza okutuka olina kujja ku oxygen n'agamba ajjeko social media gyataleeta na blocking amakubo gonna gonna abantu bavayo kwerwanako don't be surprised. So should it be the alternative? The political environment that you have set. Every genetic could be a navy from my own. And could the world with the natural Munsiemu, we are people from different backgrounds and different walks of life. I want to go Sanga with Mukati, Ageza who could take out in one a year. Wanga bwali tamaba ati ne bagamati kano gagenze kala moja mu banaku obulira n'osanga abantu abalina already ne bagagabana esende ne zibibwa encha n'eggulo kati banna Uganda bo osubira birwana ko batya we don't support that bad language tetu tebiza n'ebyo nabyina bijja oluvannyuma lw'abantu okuba nti no batuyira obulira ne balaba nti way out kukozesa bigambo biri kati yo concern yeyo knowing your root, the root cause, the intolerance. Why are people, not tolerant? Insonga eva kubukulembeze, overstay in power, dictatorial rule, lack of hope and certainty of the next step. Kati oyese mutabani wo atambula mugwanga achali musirikale constitution temukiriza anu kati abantu basubira kuvayo kola ki bana ba amakubo gonna gagaddwa so kati fe abantu abavayo abaluza nti tuli machua tugenda tubagamba banayite mukola kino temukola kino temukola kino but I think bu abu bagambira mukuma simu gabu kubanga yaina right ku mapesa abu tedi teka lwa mitu byoinza kuleta we muganda wangu yaga kuleta teka bakwati bakoleki teka lya social media tosobola you can't tosobola ngoli aine simu bajja kusiganga bachikola ajja kulinya nyinyanya na kula mulimo ebweru abenga kola ebweru atumina ko access so it's not a solution era oyongera munyigiriza kugamba oyongera munyigiriza it will become even worse era ndozo na beteke byageza ko kutekebwa walabanga kiri even more worse so tusoke tukirize nti tuli mu nsi buli mwaina right okuva ekitofu kitompa bwimukisa we wami kitompa nange sikuwa bwimukisa ku survivinga okuzimba akayumba ko okusanyukamu toyina kumpa mukisa nimebagamba nti nobebaka abantu bagamba nti kati mwebaka kati mukola byomwagala that is nonsense really you have the right it's nonsense tudda muna chogera nti nwino ku omuntu buli onyigirize but people sleep Mr. Nyanzi don't they abantu bebaka mwami Nyanzi omuntu yazalibwa kwebaka bwebasi yazalibwa okubeera obulungi okwenjoyinga services eziri mu nsi ye kubanga contributing omusolo okukola emirimu gye ng'omuntu n'okusanyuka n'okuzaala obulira buli weddembe lyo talina kuyingirira okubeera freedom of expression okwenyonyolako assembling okuŋŋaana kati olaba amateeka gali agapoma gonna gaali gazze olaba nti constitutional court egende gakuba lwaki kubanga amateeka gali gajjaganyiriza eddembe ly'obuntu ngate poliisi ekozesebwa bukozesebwa kati ebigambo ebyo byonna bigambo bingi nnyo byebireetera kiri kyobuzza lwaki olulimi lw'abantu lugenda bicuuka ne bw'obeera waka n'oba gwenga osaze okubeera dictator abantu ngo baba balise kamulali lwa mpaka they will violate against you nokuchusa mindset yaba abavuganya
naba abali ku mubuyinza abali mubuyinza bamanyi nti si enkomerero basobola kukakana naba ku position instituteleza tuyenga tetuzeyo mukusika mugwa gwa mondo because era bolaba nupu we have the capacity okwate migemera wala ne tukola bine bisoboka ne it is not a solution kubanga ne mu 70 kimukola the solution erinzo kukanga ne okubawo okwekuli muki embiri geyo kati nze no degree ekigensomesa bwe kubangulwa era nebaza abasomesa banyambye nnyo nange nakyusa mindset kubanga bugende makerere ubugenze no ne assertiveness ogene kubwana naye bwutuke bakukanya bagamba no what is the problem no funa problem statement no manya ekizibu kyegwanga titulina kubwana so okwogera netuwuziganya funa dela nedalanga omuntu ali willing lwakuba banumba otuno ya background yabwe ebigambo by'okutesa ebibe byadde byankwe si byabo ogambo okutesa naye alowooza kuwa sente alowooza kukuyita kugula oba kutiisatiisa oba kuwa position mu gavumenti ate ffe kyetutakkirizaamu ensi kirina kubeera fundamental twali tulowooza nti alese fundamental change kati ate ffe tulowooza mu fundamental change endala ey'abantu okukwata obuyinza netubeera civil so eyo kosi nagene makerere ogisoma ndi kumpijimaliza naye nga topic inakola bajiita constitutionalism governance Uganda's quest for peace and national stability since 1962 obuvantyenda mu ebiri kuva nkaga mu ebiri semateeka ze zibadde ne problem oba bukulembeze bw'abantu ebintu bibuuzo bantu governance yabadde problem oba ze semateeka zennyini zizize nga tezisobola kufittinga mu society mwetuli kati ebibuuzo bino jangu bikubaganya nojja otuke ku kituufu kati wone wetutuuse ono musajja avuddeko atya asobola okutegeera mu bwongo bwe nti asobola okuvaako n'atawaŋŋanguka nga bakulembeza balabu babadde n'aweebwa peace of mind nadda wali ne tubala ebirungi byakoze oba ye akyagenda mu maaso ayagala olutalo kubanga ekisa ajja kutuuka nga yekitasobola nakuva mu nnyumba it is biological ekisa ajjagenda kutuuka nga tasobola kuva mu nnyumba ate ne banne balimu kukiziganya naye oba mutabani we yafuuka omukulembeze kubanga obufuzi bwa Uganda tebuyinza kufuuka bwansikirano just like that so okwewala anaki kitegeeza butabanguko okwewala embiriga eyo n'obutabanguko ebintu bino byetaaga okutegeera etutegeera netugamba nti byetukoze tubikoze tuzzeeko ki how do we harmonize ekali akali mu palamenti kati ekibakoze ba demonstrations ne bavaayo mbeebaze nnyo bakoze omulimu mulungi nnyo demonstration eyo nungi nnyo tebakutte ebiso tebakutte mundu naye bakozeemu kino tebaliyo kati mumukole byemwagala just prevail alone mukole byemwagala tebaliyo mu parliament for you it's a good thing it's a very nice thing I mean it's not the best but what to do it's an alternative bagamba kisi kyakukola ebyo bikola ebisinga kaawo abantu bajja genda babikola nga babikola okuweereza message nti yaffe takoze eki tetebere. Okay. Well, akadeka nkakute mwami chairman Nyanzi, it's been a lovely day hosting you here n'okunyumya nendoza tukere ekigambo kimu kyokka eri abagolobezi bo nkimanyiiko ekibuga kyo kino kirimu kisawa yonna ojja kitwala mu ngalo mpozi ne maybe ne family n'abakulaba ekibuga kino Kampala bannange tulino kitereza ate ffe tulino kyetereereza waliwo ebiriwo byetusobola okutandikirako ebyakolebwa bajjajjaffe naabo ababaddewo emirimu gyetukoze tujyebaza naye kyetaaga okutereeza ekyokubiri tulina okukyusa embeera zaffe n'okwongera okutegeera engeri gyetweyisaamu ffe ng'abantu mu bulamu obwa bulijjo engeri gyetukozesaamu ebintu ebiriwo nebyo ebibyo byobeera nabyo mu maka okulaba nti notuteekawo embeera ennungi mu bantu baffe ekyokubiri ebyobufuzi bino biri mu Kampala naye mufube nyumba y'obufuzi bino tulina biyingiza mu bintu ate byolaba ddala ddala nga tegera kubeera mu byabufuzi naddala mu abakulembeze abatukulembera banaye abantu ba National Unity Platform webale omulimu gwe mukoze ogw'ettendo okulemerako okuguma ennyo ate nembeera nga mulabisa ebikolobero ebikolebwa bamitise nga twali situlabisa simanyi we mwandibadde nawe kenyininyini yes okulabisa kintu kibadde kirungi nnyo ate kikulu nnyo okutereza abakulembeze Esebo. Mbagala nnyo bannange mwebale nnyo tugendagenda mu maaso n'okulonda kwa OC1 yebujja mu maaso batera wakalulu mwettanira akalulu ako
butelevu tukunga bana Uganda mwena mutwegate ku national inter platform twina enteka teke nungi lye gwanga lino mwe batusabira kugula office officers za feza mwe mwena mujje kunga Uganda kunga chairman Nyanzi bwati ne wakuba kukulaga anje wayimba yoku buyimba nze nali muyimbi nze wafenze nali singo kuyimba naye mutuka no no ebyo kudda ku stage oko ko ojolanga sibisabola era nenge agenda ku studio nkubeyo hit ngenda ku studio yite otubetereyo ngiteka teka na inzo kwatagana nibyo mbyo tayagala simanyi ati chiche saga okununwe gwanga lino we have a problem sikwaga na munchuka chuka sinaba kula gwali munna chuka chuka mtu kula ba sinaba kula era naze wano kukyala nye ku yo mbere yeli tonda ba nemekulowoza nti waliwo olwonko lwamanyi olubera okuba kutegeera era abantu kujja basika nabe nali mmanyi bajja kuba batwegatteko chairman Nyanzi ye mutimanyi mulungi mukubalanga mobilizer mutufu watu batunyumize mbozi ne tulete ne ku president tunyumye mku naye tulete mwami chakula tine mukwano ngu principal mutu ya zaya ulira wanzijukire mabega ilinga mu eh wamiti uwe kamocha kada atazo atageti tuli ba mukwano eh neka timwami chakula nyine mutulete ko tunyumye mbu uwe kamocha yes nimsanyuse nyo kwera program eno ne rwamiti amina bane mwa nyoga tidau kudi wafutu kute yo najo se kwangola tukwe batiza dala betwate na bopos ku machia tutandika saa 12 paka saa nya between 6 and 9 tubira ni rush hour then rush talk saa ku 3 paka saa nya tubira ngatwa ne timu yona ba Frank.